Kale njagalo babu zako mungere enja ulo kansubire mulimali bulungi nyo a video eno naje kusanze kansubire kusanze olimali dadi sana watu weuli ya bulungi njagalo gamba muno mukama akusasire atosolo kubanga oterera obango damu amanya manya enze King Smith nanyine rugambo nanyine kalebule nanyine poko poko na mauli agafa kuserebuo yenene nena munsiro najaba ali mauli emanji nyo agagenda maso over the weekend twaingira weekend ole nakuwa kubiri twaingira mwezi gunonga wali wakatambi akatambula ku social media obutambi wali bubiri ataka mukazi kizakala kasoka kali kagambi wa mbu ka mwana muwala manyidwa ngadana na batanzi omukozi wa ku TV ya Kabaka ya Telefina enetubiteke bali naye ate twaletwa kabiteke bali si over the weekend wavaya ate akatambia kala akawa mwana mulenzi manyidwa nga John Black akagambi bokuba muno John Black yalimu nate unakulego twabalezede amaulire go muntu agambi bokuba muno yalimu katambi kano ne si John Black so many theories are coming out okulaga ani mutufu yalimu katambi kano oba dadala kitufu John Black yakalimu oba omuvubuka amufanana amanyidwa nga visa vibes yakalimu samule gacha agenda manjinyo naye nga tukina ko tandikira ho stil ko obutambi nga tugenda kusoko kuisa samu kutwabeda dare chitufu chechi omvubuko no yafudyo na agamba echasinzo kwata abantu mbabiro mbuno akatambi kano katwaliwe ku DNA kakeberebwe bekamalo keberebwa then naye baje bamukebere batgere dare chitufu yali mukatambi obanedda neyo nakolwairo ofudya mauli agalaga anti no omvubuko no abadde akwata ebivuru ebyenjawulo ebikwatagana nga kubya John Black naye ate nabera nga takola chi nga tagenda yo kubiyimba because si John Black wabula denga ja akumpanya sente okuva But that is not the point. Point yange eri ku musajja manyidwa nga Rwasa ne okuvaayo nayanukula omukyala manyidwa nga Diana Nabatanzi era ngo neyavuddeyo n'ayogera ebigambo bingi nnyo n'ategeeza ku katambi ka Diana Nabatanzi era ebimuko byeyogedde abasinga mwabiwulidde abasinga temunnakola kitemunnabiwulira. Njagala kuzanyira ku audio w'omukulu ono Rwasa n'omukulu amanyidwa nga Kabaata nga babbinkana ku katambi kano aka mwana muwala amanyidwa nga Diana Nabatanzi Rwasa bino yasinzidde ku radio emanya ku TVM n'abyogera era nga ngenda kuba nkutuusako eddoboozi lye osobole okubanga okola ki ng'omuwulira wabula eddoboozi lino engeri gye nalifunye mu ngeri yakwe kusika nnyo naye nga twaga tutegeere ddala ekituufu Rwasa ye yata akatambi ako akagambibwa okuba muno kalimu omusudaani n'omuwala omuwakola ku TV oba nedda era wabaye yakata yali abalakaki era wabaye n'obulala lwaki tabuta obulagira ddala feesi y'omuwala ono n'akabina ke n'ensonga ezikwaki ezifaanaganako ng'ezo so just small time njagala owulirizeeko ko ku mwana amulenzi amanyiddwa nga Rwasa ku ye bye yavuddeyo n'akola ki n'ayogera ku byakatambi kano akaddayana akobusegu akafuluma then tulizemuko ne mwana amulenzi amanyiddwa nga Kabaata naye ng'ayogera ku nsonga zino nebikubuulira era bibyo ebipya wandibadde omubuuza omugole afumba atya kakati omuntu nebwekwekootya ensi eno ekwanika nebakutegeera nze bwe mba nina omuze nga ndi musizi nyinza okuserera emyaka naye na lumu nsiranga abakuumi bali bweru balawuna bakola ani eno bakola kafyu era nebakuba ekyasi nebakubira ekyasi ku lusebeju nga nabadde nsera kikyotegeeza mu ekyo ekyo oyinza obutakitegeera ati nze siri muganda bulungi omuntu waba wa muzeegwe ajja kukwatibwa ajja kumanyika mwami Rwasa lidi yeeno tewagirabako ya Diana Nabatanzi wajira bache cha kujira mbongo ndi namanya ti bibyo bibyera namanya ti bibyo umuja funa no ebirala eh uja funa no ebirala bitya tenge jena baga bomwasiza obamba gawa kwajura oba kuchara ndozo uyu bawe ya mosa bila bidu kugalawo ndio ba video gawali kukakasa ti Nabatanzi. Choka tayari Nabatanzi. Ebanga guli olulimi kubaka tukwo. Afunye yaka kakawala akalala. Omutu sinza. Tubulire. Yoyo. Ah. Ndozo chulide nga akakasa muno yoyo yeye era yoyo Nabatanzi mukatambi ako akafulumya oba akafulume mabegeri sijja kwogera bingi kubanga Diana Nabatanzi mukwano gwange nekyo njagala okugamba Rwasa nti nno
bobo kakasa yeye vayo trageyo kala kako na ye tutegere mno yeye wabula ono ngovude kwecho siye kai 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 afudio na yegida kusonga zino mwana mreza manyi duanga kabata ngono yomu kwa popular comedians yetu ina mbuangla Uganda kuna ya becoming a serious umundiko guasose na ina yegida wati katambika na kadani na watanzine yeye yaba debeskale alimu kwa nukula mkula manyi duanga rasa songaga we masaka rwasa ndera nkubulire kintu kino vaku mukazi mukuru aitwa Diana na batanzu mwana murekiri sajja kuwibira kakatikira katonotono wekala sibo kadina kwatanzu wekala ngwa katambika Diana na batanzu tukatwale ku DNA tukeka kasize dala ku Diana na batanzu kwa badeba pimpina dala muchitanda yuyu Diana na batanzu yenyini rwasa ngapo kakasambu dala Diana na batanzu kati integera yose be kugamba mutu sana DNA akatambi tukatwale ku DNA ne tukajeko ba msai ne dala yetu mujeko msai tukate tukakasize dala Diana yali mu kavidi yako integera rwasa kuigamba kwetu gwirwasa musajja ko mukuru omukopi ngatta bweno yensene njagalo manyi nti dana na batanzia ali mukatambi omwana wabaya kuleka na akutana agenda muliki tuchimenti akano chaka agalani akana ka kuleka ke yungere bikai na gabina na musajja mukuru aluza anga mwana mutonga kuuluza bundu omude nsi uno itakasisa dana ti dana na batanzia ali mukatambi ate gwirasa njagala dana na batanzu omwira zi mukamero ngami mwana kuwe bali kunyanga ne manyiki wakubanga nali sidani de masaka mwakwate ensene kudena na batanzi si yali mukatambi musajja kuwira asat manyu kuvano lwali kuyu mukazi mulala nyunyunyu ataka katambika da nyunyunyu mwala kula basidena na batanzi amufanana mu bufaranyi integira yugwe kakasida na mbuye daera yabade mukatambi musajja mukuru ngwina ne bile kumunyindo sagara gwirwa solili sajja likopi nyo sajja kugwagala nyi bintu byo kuira kaba kuwani vungagalwaza atavaka kwa dene chikumi ino pandemic kupale yatandi sempya wawa de abantu bamekewa mu masaka wabo zyo kapidyo chingo wawa abantu kasende olili sajja likopi sajja gwenze ngu manyi tova kwa dene omuntu alumbo oli mugagati omuntu wali kutuma nyo mugagga ibaita amisi chikungu asobola kwato mukatenga bitano mwa asatu nabo wawa bakulira abantu kopi edagala ya kopi babajanja be ni gwirwa sajja bantu bamekawa wawa de wa dontu alumbo alumbo ne bagula kaunga abantu bafida mayumba abantu injali batta ngawe bayuwe wananti uli mugaka mugakaji ade kisoka waso mukazi tumwagala uyo mukazi tumwagala kuinda kati mpya kwa kamana simani okwanjula tumwagala ngana kwa ndaka mtoina la afyo okora ki ngana kompanga enseda jula bitambula jogwa era sawa inoge na gobe enseri ndala uyo musula ngabo usude ah kabata yabadde munyivu nnyo bana kabata munyivu ebyensusu n'okusinga kunze naye nga tetina kyakola yoyo mukulu kabata era ebibi ebikyagenda maaso n'okubanga abakyabbinkana n'omukulu amanyiddwa nga Rwasa naye nga muli gakyagenda maaso muli emanji nnyo wabula ndowooza kansoke ate ndowooza mpumulire mukwano then mali nkomewo okunyonyere ku byakatambi kamwe na mulenzi amanyiddwa nga John Black naye ensonga zituusewa we tugenda maaso olunaku olwaleero naye nga ebyo ebya Rwasa okakasa nti omuntu ali mukatambi kano edana n'abatanzi naye bikyaliwo ebityo so katulinde tulabe gyewaje binaggwera.